Omubiri gwabadde omuwabuzi wa pulezidenti ku byamawulire John Nagenda yava ku Lwomukaaga ng'otwaliddwa aba Uganda Funeral Services mu maka ge agasangibwa e Buloba Bwotansembe. Abatuuze ku kyalo kino bamwogeddeko ng'abadde omusajja ow'enkulaakulana mu kitundu kyabwe. Nga muntu wa mazima, teyeekyusa. Ekyo kyo kyembadde mumanyiko okusinziira ku bimu bwe tubadde twogerako naye. Ssentebe w'ekyalo Dan Kiwanuka atenderezza Nagenda nti abadde akolagana na buli muntu era ng'abasinga batudde ku ttaka lye, ng'olwasinga ku kitundu kye yassaawo enkola ey'abatuuze okwegula ku nsimbi z'okutegeeragana. Era nga lirikawo abatuuze babadde ddala alinako obuvunaanyizibwa era bakkaanya nabo mu mbeera gy'abadde nti abadde musajja muntu mulamu ate abadde kyayogera nga muntu wa mazima. Agamba nti yasawo n'enkola ey'okuggya abatuuze mu bwavu ng'abayigiriza ebyobulimi n'obulunzi, abangi bamufunyeemu nnyo. Olabira ddala omuntu abadde alina ennambika ennungi ekwatagana ku byobulimi wamu n'ebyobulunzi. Era ffe wano bwe tubadde tumenya amafaamu ge tulina mu kitundu, ng'eya Naggenda y'emu kuki ku faamu. Balaba mutendeze John William Sengendo omusigire ku by'ettaka, ng'ono ayogedde ku mugenzi Nagenda ng'abadde akolaganika naye nga bangi bafunye ebyapa ku ttaka lye, n'agumya bonna batannabifuna nti enteekateeka weeri ey'okubibawa. Gyalese mu kitundu, mwami Naggenda yali yakajja nga yakakola faamu, nga ye muntu afuna abakozi ne bajja ne bakola ku faamu ye, n'ogenda ng'olidde ekyemisana, n'ogenda ng'olidde n'ekyeggulo n'akikusibirira. Mukulu w'omugenzi Mulindi Nagenda ayogedde ku muto we ng'abadde omuntu mulamu ow'amazima n'okuba namwatuli eri bonna amala gakola nga azira abamawulire okulabira ku mugenzi. Abamu ne bamutya kubanga abadde ayogera kaati, era mubadde mukiraba emirundi egimu. Tulina ebitone ebya buli njawulo, naye John Naggenda ku side y'amawulire ndowooza tetulinaayo omulala, era tetulema kumwenyumiririzaamu. Enteekateeka z'okuziika omugenzi ziri mu giya, ng'atuuseko mu kifo yalamu okumuzika ku lusozi we yazimba akayumba we yasooka okuziika mukyala w'omuzungu Ruth yafiira e Bungereza. Wano abasima entaana basoose kuziikula ebisigala bya Ruth ne baddamu okubisimira entaana endala, nga bakuddamu okubiziika enkya okuliraana bba. Ne bamuggyayo, kati bagenda taata kumuteeka bwe bati nga bwe bakulagiridde, ate ne maama bamuteeke ku mukono guno. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.